songa za byabufuzi mu FDC. Ateyo nga tuvuddeyo, poliisi mu bitundu bya Elgon etandise omuyiggo ku ddereeva wa Loole ekika kya taata eyakoze ya Kabenje okukakkana ng'omuyizi w'essomero lya Nahupa Emanafa afudde. Abayizi bano babadde bava ku mpaka za kuyimba ku ssomero lya St. Edward nga kiteeberezebwa nti yabadde atamidde. Polisi mbitundu bya Erigone kakasisa ng'omuyize wa Minai Thomas w'ekibiina ekyomukaaga mu ssomero lya Nahupa Emanafa bwe yafudde oluvannyuma lw'okugwa Kabenje. This 15-year-old pupil of this school died in the school. Eddiridde Loole ekika kya taata namba UBJ 9994 okulemererwa omugoba waayo Maamai Godmas eyagipangisizza ku Bukusu Cooperative Enterprises okwefuula enfunda eziwerako lw'abayizi bonna ne bafuna ebisago eby'amaanyi. Gabwe bategeezezza nti ddereeva wa Loole eno yabadde atamidde. Kati oyo ne yaze nga oba yabadde ng'atamidde. Teyaze ng'ali mulengaala yabadde ng'atamidde anyweddeko. Yaze speed nyingi nnyo. Kati n'akuba obaana wansi. Aluyiyitire wanywere wameri. Gabele wa meliro ku atuba apisa nenuwe pikipiki. Omwogezi wa polisi mbitundu bya Elgon Roger Staitka ategezeza nti abayizi baalumiziddwa ne batwalibwa mu ddwaliro embale ng'embeera yaabwe mbi. Abayizi bano okugwa Kabenje babadde bava mu mpaka z'okuyimba ku ssomero lya St. Edward. When this driver reached in Kutufu Grading Center there, the information you have got that he lost control and the truck went off road, it overturned the several times. That's why I remember it. I didn't sit down speaking. And it's younger, some of it's younger, some. I didn't tell you all that. I can't wait for my call. I know. I can't wait for Daiti kategezeza nti ekimenya mateeka okutambuliza abayizi ku Loole ng'era ekikolwa kino kyawerebwa dda. Poliisi eyisa abaddukanya essomero okubaggyako sitaatimenti n'okugibuulira engeri abayizi bano gye babatambuliza ku Loole. Ne head teacher w'essomero lino ateekeddwa okubeera ng'avaayo ayongere okutuwa sitaatimenti lwaki basazeewo okulaba ng'abaana bano abawerera ddala omuwendo ogw'ekutu tebateekeddwa kubeera nti basaabalizibwa ku ki ku Loole. Mu kiseera kino poliisi eri ku muyigo gwa Maamai Godmas kati aliira ku nsiko. Muli n'omugoba wa mmotoka eno alabike ng'afunibwa asimbe ku mbuga z'amateeka ku misango ez'okukozinga akisidenti omwafiiriddemu omwana. Ronald Mukolye yakusakidde eggulire lino. Eddakiika ziri 11 ze zaketa ku ssaawa emu n'eggulire eryo. Tugenda kuwummulamu naye nkyakomawo n'amalala mangi tovaawo.